jako akawuwo. Abakulembeze mu tawuni kanso y'e Kasangati mu disitulikiti wa Kiso batandise kaweefube ow'okuyambako abalimi nga babagabira ensigo n'ekigendererwa eky'okumalawo ebbula ly'emmere mu kitundu kino. Joseph Kyambadde nga ye ssentebe w'ekyalo Gayaza mu tawuni kanso y'e Kasangati agamba nti mu biseera by'omuggalo gwa COVID-19 abantu bangi baasiibanga ku ofiisi ye nga baagala emmere era yonna ye gye yali alimye n'agibagabira nga wano bw'asinzidde okusalawo bano okuwagabira emiti gya muwogo bagende mu maaso n'okusimba ssaako okuwa amagezi abatalina wa kugisimba okugitwalira ab'eŋŋanda zaabwe mu byalo basimbe okusobola okuwona enjala. Abantu baffe kubanza mu COVID twatawaana nnyo basakirira emmere enkuba etonnya twaleeseyo ku miti gino giri sipenso nnyo ekivunda gigejja giwooma tegifa olwaliro gwosobola muzibu gangenda kuteekawa olina mukwano gwalina ennyimiro eziroobwe oba eruweero oba emasingi ente egyo 10 oba emiti 2 twale endokwa eyo endokwa nsigo. Ssentebe Kyambadde asoose kutuuza lukiiko abatuuze mwe balombojjedde ebizibu ebibatawaanya mu kitundu kino omubadde ebbula ly'amazzi obumenyi bw'amateeka ssaako kasasira asusse mu makubo okugattako n'okulumiriza poliisi y'e Gayaza okubatulugunyanga entakera nga tebalina misango. Abasajja bo abakwata ekiro bakola omulimu munene naye batutuuse n'ebintu byebatukwase nabyo oba ne waleti mulimu ebintu byo wakusaba sente nti toyina ebanga yakutumye ku mulimu tugenda ozikola gyompa emitwalo 2 bwetukuba tugenda ku mulimu batugambe nti ndeetera emitwalo 2 ojja kunsanga nona nkoze eki. Ekitiibwa Kyambadde nzikiriza nkulopera ensonga esooka gye tulina mu kitundu kyaffe kino ya kasasiro so ssentebe waffe abalandiroodi abasinga amayumba gonna ge tulina wano basinga tebalina webateeka kasasiro ne beesanga nti kasasiro oyo oba mujja mu mayumba gaabwe mbekutya baabwe ne bamuleeta ffe ate ffe tuteeka kasasiro waffe ffe abalina ekibangirizi. Wano ssentebe Kyambadde wasinzidde okusaba abatuuze okweyambisa ennyo ofiisi ya DISO wamu n'eya RDC singa babeera bafunye obuzibu obw'enjawulo n'okusingira ddala ababasumbuwa ku ttaka lyabwe. Kyolaba bwe tulopewa DISO oli baba alina amayinja nga bwe gaava wano ne gadda wano olwaba bw'omuyita nti olina gw'osenda ettaka kuba amanyi ekiddirira senga tebamuyita ku General Kota kijja kubeera kirala. Owulidde gemaanyi ga DISO na RDC ofiisi zaabwereere tozisasulira owulidde kati ye akutwala mu kooti oyo omufere nabagamba ti trespassing. Akulira poliisi y'e Gayaza ASP Baliko wa Mohamud asinzidde wano n'asambajja byonna ebyogerwa ku poliisi eno y'e Gayaza nti byonna matugambuzi agagisibwako okugiriisa engo era ng'onanenyeza nnyo abazadde abakuza obubi abaana baabwe nga kati ate batigomya ekyalo nga bayita mu kwenyigira mu bikolwa ebimenya amateeka. Ye mukwata wakubazizza omusango guno nteerako empalana ekyokola kyabeerere nze guno mulimu gw'enkola gwa Katonda. Ensonga lwaki n'olw'oggaana olw'okolima sifuna buzibu kubanga nkola mulimu ki Katonda yagamba tobbanga saagala abantu batte tuttanga saagala abantu bakole ki batte ogwo mulimu si gwa Katonda olowooza osobola okunesiibamu nga Katonda ankulembedde tukuze bulungi abaana baffe. Kanyike Kevins yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Naye nga ffe tuba tuwagala yes kubanga mugamba nti yamba poliisi naye kuyambye bwina nga nkubuuzizza neka nti omuntu ng'akoze eki